eno tuwerabiranga mukono gwali gukwadde kyakulya Shiba yawe ekyokulya akantu kamwe binate mbyogere kino nabawolerezaako twalinga no ya Bitex ku TV ngaza kazi kamwe kagala lwa talent ate kati Shiba ke yafunye talent kafudde munanga kakazi kagamba sijja kujjayo bawange yakakomawo nino muwa masaji mutwale ko simanyi ku noni vi agenda kuvayo sawa 11 naye nga munna ategeza show mwena abantu bakula ne kirungi muli bangi oyo muwala Shiba yesibye kakazi ako kakola show ku Sky omuwala n'agenda n'akawagira bwemba nimba mu commenting wano akakajenye nkule omone kakola show ku Serena omuwala n'agenda n'akawagira kati kambabire mabatamanyi Shiba ino omutima omulungi mwana bye collabo za wadde abayimbi ba Kristo Panda mwana bye collabo za wadde ba Aroni Kisi ndi tasosola ekyasinga okumala mu Bitex baba oli kuno yasindikira akakazi kamwe message nakagamba munaye tusaba ku drop ya Sidiki Vocal nze wemvira mukanto kamwe mwe mukawane kitoba sina katambala ngenda kunyiga ngenda kwatebo nyiga njogere ebyama ka Bitex yakasindikira message nakagamba munaye tusaba ku drop ngachi yamani wauma tuyambe kwa Sidiki Vocal Sidiki Vocal mwana musoga Sidiki Vocal mwana muto kaga aga ne message ngera gitekayo kagamba mwebani Sidiki Vocal yani kagamba ke kachia bani tekamanyi bayimbi kazalawa tekagaliza nze nakapangisa ke nyeme katoka sawa 12 ku machezo ku macha buza ragadi ne munampita Freddy enanga nze njagala kubalaga mutima mubi kakati mwena abanda bakuno bwe muwagiranga omuntu w'omutima omubi n'atasona kuyamba masikini ya Sidiki Vocal akana akatoka kaita ka president babaloga mu bintu mu abanda bakuno tobanga na mutima mubi Katonda gwensiza ina ensonga akemera mutima tasubula ku blessinga muntu aina mutima mubi Katonda ina ensonga akantu kamwe akakumye nga kapuka mingi paka le kalifa oli mirutukula tekalifuna mukisa tekali abakuganja kwa Katonda tekalifuna abantu mitwale ebiri lugogo n'ekitundu Shiba gye yafunye tekali bana mirembe lwa mutima gwako mubi ngaka kulembeze kandi badde kagamba you welcome every artist buli mwana ina talent come and I give you a drop mwana banga Shiba yakai yakula drop yakala Sidiki Vocal nzo kuva we nafa kwa kantu kamwe nembelekera kayenje kamwe nembelekera kanyenye nkule kamwe Katonda otakola nsobi yakafula kapu kamingi nakawana olukudi olutono kasaka yamba ne mulaba olukudi Katonda tasobola kugaziza nsalozo tasobola kugaziya mmemeyo nga toli mulambu lukufu bijja bigenda okusindika wana aganyo bijja bigenda okuyomba ze bapita Bajo Events one man is ame ayogera amazima atayina mutima mubi so cheri je bakayitako ne kasaba million $2 yake omusajja wa yake wa million 8 na akagamba nkuwadde sente zino bakagenda kola press conference kamusaba million $2 nemwe bintu mwe babaloka mwamugamba malagogera nkawala ke kasinga Shiba obugagga mukirize mugane so ya Shiba yabade 95% yanyumye siso akola na kaumba tutu kamwe kubati kaina kagenda kola tulayaga na kwetuga akazi kabi omusije nakawa million 8 nakaita ku show nekamugamba nyongera million 2 za press conference baba tompade million 2 za press conference jajjikola imagine gwono tegesa kukivulu gwaseneka kuna ebinyo bwe muri manyo obuntu bwa mitima emibi Katonda tasobola kublessinga ng'olika bad mind because Katonda akebera mutima okusumulula Katonda tasobola kuga osanga ng'ebiyimbi ebyagwa simanyaga gayimbi nga kyalina erinnya ne kigwa Katonda aba akisasula mutima gwakyo mubi kubanga ebiyimbi bibi omusa akutte million 8 akuwadde omulimu
oganya kola press conference ye because of 2 million ayima idiots ayima Mukama Katonda okusitula Shiba naleta abantu 5,000 erugogo yakebera mutima gweta yagaliza bapuka mingi Shiba yekeya wa mu bayimbi abanene ne King Saha beba wasidi kivoko drop eche chiyeje chama chi president chamwe aga Katonda mugulu wemba nimba Mukama ngenda kasese mfuna accident mfomu nambo kwa gugwa na abana bange Mukama Katonda wemba nimba kama omwana omusoga drop Chukanga kali mwaru kulembeze Katonda Chofula wa yakasiba akatu kamwe kapu kamingi paka ule kalifa Kalibera apu kamingi Kalifa kapu kamingi Nyo kalikola shoto kalisuka batu mutwalo Kalifudanga batu enkumi nyaka kaga Kakula lushoro wa mwao Katinda biebuumba tutu bigamba Musima yengo dia funyo urubuto Lakano kali urubuto Oria inabalongo Ateba wa Shiba ye promoter we yuke Yeteke extra zabato katebia mambio gede Kambi ogeri nawe Shiba wadengu wagirazi akajja abagamba olubuto lwa Alonikisi olubuto lwa Shiba silwa Alonikisi olubuto lwa Shiba yoli omusajja we yuke promoter gumwana bye mu kifaananyi yamukubegwako lya balongo ate abalongo Katonda yogera nange mu kiroto nangamba kampeyo Shiba abalongo omwala n'omulenzi bwe muwa abalongo abo nga musasula mutima mulungi ku kyakoledde industry ya Uganda kubanga Shiba taina bad mind nga kasajja kamwaka kolukudio olutono akakasajja Katonda yakawa akanyinkuli mwaka labanga keyambudde kubanga Katonda bwamanya nti olina omutima ogutayagaliza bwamanya nti olina omutima omubi ng'akuwa olukudio olutono gotanga Shiba mweru tanga Shiba ayina olususu tanga Shiba because ayagaliza muja kuyomba muja kuvuma muja gamba nina omutima omubi naye nze nabagamba ndi wanumani ame kasitambera ku mazima nze siwalana siina mulabe naye omuntu bw'okola ebikyamu nkubuulira amazima that's why God blessed King Shiba yesterday nafuna abantu amazima ga Katonda nga siri mu kuwayiriza gona ono Shiba sina kyekwagaza bwe mbanni mafuna accident mu kona ly'embalala Shiba ya China likodi yerugogo abantu abasigadde ebweru babadde banje okusinga ababadde munda kipromota kyakankanye engeri gyekitabo tekirina experience sente nezikiremu okusolooza Shiba gye mumulaba emukono gye mumulaba mu extra zonna sente ze zonna yazifunye lugogo Katonda yabadde agamba Shiba kankusasule okuleeta ba Alonikisi okuleeta ba Kristo Panda okuba ba Fiki Famaika kolabo because alina open heart wala kye sogedde kwa kakayenje kamwe kubanga nze bajjo ndi wanumani amazina ninjagala akakazaako aga Katonda mu ggulu okuziikula omulambo gwa maama wange nekitange yebase bajjo kumalala agakulukuta akakazi temunsinga kaga n'akakazi kabi bananga akakazi kabi bananga ne bwefa katika ngende kasese omulambo gwange muguwanga ekitiibwa ne mugugamba ti omusajja yayogeranga amazima siwirangako musungu sinyigangako bwenti bannayuganda muli basiru muli biwumba tutu omuntu wajja nayogera amazima omuntu wajja namagakadizako nkawaladeko ki akayira n'olukudio lwakyama nakasaba nasaba biki mujja kunkabya amaziga omusajja omukulu nina emyaka 34 temuddamu kunjagaza bukuti bwakyama bwe manjagala nkudi njagala asafa temumpabuza mulekerawo kunsibako ebintu mulekerawo okuŋŋamba munakakwata mujja kunkabya amaziga ku live mwagala akabe mufune ekikolimo sisobola kukasabaga Katonda nali nkagala bwagazi nga faani naye akagazi kalina omutima omubi bananga akagazi kabi ngenda kukaba kyokaze mubi ze nakufeesa ogubi ate munkabya munfumita amagumba ku mutima munakasaba ze sisabangako amazima ga Katonda babawola abato abalungi abaana abato abalungi kyebali naye Katonda agenda bakuba ekikolimo buli yangambye munakasaba ne kanyima
ayima njagala Katonda kolomira nabamazika bekajja maaso nabamazika bekajja maaso nabamaso gagalo kabo musajja omukulu omwagaza olukudi olutono kanize olukudi lwakakakasindwa agasaaki Katonda mukulu n'abalungi nadabo zirifudde lwa busungu bwammwe nakati bantu mwe bakolera ki bakolera ki aga Katonda mugulumbizi mmwe amazima ga Katonda bwe mampayiriza oluntu lwammwe olwo teruyina mutima mubi Mukama mpa accident nga ntuuka mukono embalala onekule muli wuuka sikasabangako ekintu ekyo kinnuma nina abaana 10 temuddamu kuusibako oluntu lwa kitundu olukudi mwalulabanga lwa kitundu size siri ankudi za bitundu ndi enkudi namba nga zegasa mugufeesi gwange ogubi nze Mukama mukulu sikasabangako nemunyiiza ngana nesoma comment munali olukudi mama wadde ndi mubi nabijja naye bana abakazi benayagala bonna balungi banange onakule muli zuku kanga kakazako mulabye omutima gwako nkole ki jaga kuleka kiramu ku internet akakazako ekali bano Mukama bata njagala buli muntu alaba live eni olote olaba omutima gwakakazako nti gwa mubi kajenti ka sitani mulabete kaagaliza ogameti zebaji mwafunanga kirabo ndimala kufanga yichuli ne mugamba ogusajja gwayogeranga amazima nza sina gwempalana oluntu lwa munaliwirawo omubiri muna bitimbulo olwo lukazi mwanda banga mwanda banga olukazi kasalwa Masidiki vocal drop olukazi kasalwa ganyo kuyimbira Shiba olukazi kasaluza lwa bapukami na lukoye ayimba kakazi gwe ne bwefa nzika nga kaserani gwe alisoka munne okufata zika nga munne siri yanga kaga Katonda muggulu siri yanga lisubula kalya sisobola ga Katonda muggulu kakati shoya Shiba akazi munenga kajikodokera nga Shiba mugamba kola vocal training era bwe yakoze vocal training mwana biki yakoze Shiba jo yayimbye ng'omusambwa era omusajja yawa Shiba olubuto webale nazo omusajja go ine emikisa wamuweramu ne talent Shiba yayimbye nga bali Hana Shiba yayimbye nga ba Maria Kale Shiba yayimbye nga bani teka wana erinnya ly'omuntu Shiba jo yayimbye nga siye Shiba wa bato ngalinga aliko lubaale ngalinga aliko emandwa ngali yayimbye kakati ekyasanyuze ku Shiba yayimbye nasinga n'olukudi lwa mulo olutono olukazi lwammwe amazima ga Katonda suya Shiba bwaba lubuloga n'oluvuma shell ayima ekyasa suya Shiba yokka Shiba nawe kendeeza amaalo tosobola kweta bibawusa mu bimanyi bikampala bawusazi noma babawu nababawu babamanya abadongo bibawusa byo Shiba byayisiza mu by'abantu gwe dirisa nawe Shiba muddemu amagezi temuddamu kuwa bibawusa bitamanyi banaku nze bajombera ku maanyi g'abantu zembera ku saidi y'abantu bibawusa byo Shiba byayisiza mu by'abantu gwe dipisi wa Jinja Road wayisiza mu by'abantu agasirikale gakubya abantu emiggo kyokka ng'abantu babadde peaceful abantu babadde peaceful negwe kidipisi namwe gabawusa ayima mugenda kufa bigasajja bwe kyekye bakubisa abantu emiggo abantu bali mu layini mwandibadde mu bagaidinga nakubakuuma ne bayingira ne bagenda mu kivulu naye kakati mbizimwe mwakubya abantu emiggo mwakubye bwaki gwe Uganda Police nawe Uganda Army bemanga temusobola kuuma ggwanga nga Bobi Wine mumukubati ya gasi mbwamwe abantu babadde peaceful gwa kidipisi wabadde ina kukuma abantu bagenda munda omutegesi wa yakumye sente kwa wamusabye sente n'agalambu yayita mu bakama be bamanyi omulimu gozi to protect law and order bangambye I go to bed kangende kakati ekibadde kindeese wano akakakazi kamwe kayina omutima omubi mukagezeeko gwe kakubire essimu ngenda kuwa essimu yaako okakubire olaba kanakuddamu bulungi bannanga akakazi kabi tekagaliza kiki mbulira kiki kakati mbasabidde mwenna omukisa abali kuno
njagala mulabe ku mpisa za Kanyenye Nkulako ate bina Uganda obuzibe malo kubalabula ne malo kubabuusa ne mutegala ati byembagamba bituufu nga musinika aganyonze ngeze ndi nabbi ngeze Kasese Kasese nzija bundi budyo nzija 40 potro nzija mbalabudde Akanyenje kammwe bwe katali bwe muri kiraba kino kyembagamba ngenda tambula n'emboko ne weyaza amasanyalaze nkuba buli kina Uganda nze siwayiriza olwo luzolo naluyirawo omubiri nembonabona nalo nerubi katwaki lwaganya ogenda okuyimba kusoya omwana nalongo Shiba kati abalongo lubaluma abalongo lubaluma ate Shiba watazala abalongo ngenda kwetta Shiba watazala abalongo ngenda kuva mu Uganda ngenda Congo Shiba kati abalongo lubaluma tugenda kuzala abalongo ba timu Shiba Holiski Pajita Holiki Shiba Holiki ngenda kuzala abalongo kaida bona ngamba neka nkwate abantu babiri nemekuba nakyemalira Halo. Tukira ku nsonga nziruka. Nkwagala nnyo bye. Tongagala. Owabulira wagwe Black Panther. Mbeerawo. Ani yakuwasa? Tebannampasa. Gwazunga mbakazi. We mola kubira yivu. Ngola we mola. Ebyo nabyesonyiwa ebyekwemola. Gera kabata akuwase. Bannange. Ate kabatanze mwagala njagala gwe. Ze simwagala navaayo n'okuvaayo. Yogereze muli. Amala kukwabula n'oleka weeyogeza. Aga Katonda teyankwabula teri proof nze omanyi bulungi you know me better. Bayi gwe n'obwenzi bwo. Nange. I love you. Ama yogera kambe ku bakazi abenzi. Mbulira obusungu. Sabo tukira ku nsonga ngenda ankoye ngenda Kasese yogera. Bobi Wine security obayani. Alo. Bana bwe kuwa mukisa yogera. Esa. Waji sebo. Sebo wale okusomesa gwanga mukama wange. Babale kubako munaye mvuga ngenda Kasese naye bantu babulira bane Kasese kalina omutima omubi. Mfune accident mukone embalala. Buzinamu antekeza muja katomanya kaliza kuli antekeza wanju wamma kali kyogamba olubuto lwabalongo kuba obedda ndi kwano ngamba profesa abityawa nze bampita mukasa ndi salongo Shiba aina abalongo atazala abalongo temudanga mukogera nangi mama nemba tingamba limbe banga lyonna nze nangi lida abalongo ba Shiba kakati lwachi atazala abalongo temudanga mukogera nangi Profesa kakati lwachi sindi teyazze kuyimba kaino omutima omubi ate abantu tebawagira Shiba kaino omutima omubi kasitani kasitalo kabi kagera from upcoming echagenda bawa bwino ku beat by lwakwanyinzo ngenda kubera mu kibuuzo singa sina bibuuzo nali bawadde bwino waka kakazi omutuufu just wano mbadde nyize manyi bwe mba nyize saka kogeza enyama ngenda kubera soba ku macha mbali ngenda bawa bwino kakasunsulire ate kati timu yaka kakazi ngenda kujikuba ngenda kubaleta bwino waka olyoke Profesa olyoke kuba ndabo linganga ina byanywedemu sina kyenywedde mpuliriza akakazi busungu mpuliriza oli mwana muto okubiddewa ndikyengera sebo njagala okubira akabizaako kakiine kubaka nakwate bonoka kola kaja mpayo milioni 15 chokano kafu kami bomano kumpe 15 osasula abazinyi bomano okusasula abazinyi osasule bawange bomano okusasula bawange ompa amafuta bomano okumpa amafuta ompeza padi bomano okumpeza padi ompa akakomo bomano okumpa akakomo ongulire pesa bomano ogule pesa bana kasumbuwa Profesa wira timu yako ngenda buku wowe buyenja tenze nkuba nze mbambita Mr. Wamusaba nakuma oba kadi uliyodo kudoro wade nagwa wamusaba nakuma kuba obusungu bwomuyinako
Kabi kama sidiki voko kama sidiki gundi drop atika kakunze nkawani de bintu bibiri kama sidiki voko drop ompulira ne kama shiba ne kama shiba kale kapo sidiza ko shiba ndi mwagaliza shiba agenda na lugogo kaya agaliza ko shiba woni saji yaro kaya professor kamuno yeje nakwagira ku Serena muno najja ku Sky kamwagaliza ke chip mina kwase motoka yetu kula bwenje kuba kamwagaliza professor kamwagaliza ke chip chona kankuba motoka yange najugwa milioni ya 7 kamwagaliza ke chintu chona professor ngate mpulira bagamba omuyimbi obedda live akaba bukabi shiba yayimbye gwe nja kuva mama sira for the first time shiba yayimbye gwe shiba yayimbye era shiba nategede bamanenga muwa lubuto okuyimba obulungi shiba yabanenga ebyadala kale agaka na muguru yayimbye okweba kakubana bange shiba yayimbye Kijendese kwa kaumba tutu gwe yo tujja kukuba mayinja bwatazaala balongo munkuba mayinja ku City Square ate bwazaala balongo mumpata itoki muja gama manyiki ati ze manyi ati ze beda ndi professor ati ze beda ndi nabbi bado gambo limbeka man kale byadala nimbega ndi stand agent ndi munyampi ndi zoro buli kimwe kibinkiri nze sijja kwegula professor mbuliriza gwe professor bwazaala balongo mumpaki bwatabazaala nkuwadde omukono gwange ogutemeko ku City Square kati bwabazaala ompaki ate guloza emotoka yo sigimanyi ojja ulya jinja ku mutwe sijinja nze ngenda kweta ontemeko omukono shiba wata kubanga ku mutima gwa shiba katonda gwe mmanyi tasobola butamuwa balongo n'olubuto olenga luli upside down nalabye balongo nze ndi saalongo era omukazi wabayo omukazi yena nga anonya balongo annonye ne professor tuyinza okubanga tulwo naye ate nga olubuto nga lulwo lugambe nnyoko naawe ate mbadde mmanyi otegeera